Nkwanirizako gwenna akyajeko biddeko ensi Buganda. Anti munnange ensi Buganda kuno okwekwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga akala amatendo. Nze kubuuzaako nateera olulako olwaleero nkasubire ti munnange oli bulungi. Tukyali mu katabo kaffe Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandiikibwa Ruth Kabogoza, era ng'olwaleero tutuuse ku mutwe okugamba nti Cissy mu maka ga Mwanyina. Awaka tewaali yamanya mukwano gwa Cissy ne Joshua kuba mwana muwala yali amanyi okwekuuma obutasamwasa mwana bigambo ng'ebyo. Ensimbi ezaamuweebwanga munne yalyanga ndye na kugulamu buntuntu obutonotono bwe bataamubuuzenga nti ate ebyo ani abikuwadde. Awaka yayagalibwa n'akuuka anti yali yeeyisa bulungi nnyo naddala eri muka Mwanyina. Yali mukozi wa mirimu kayingo gwate gye yayigira ewa ssengaawe tezigattwa. Cissy ng'addira mu ssaawa yennyini nga tatera kukeerewa ng'ava ku ssomero kubanga olumu munne yamuwungulangako lwe yalikeereye ate baateranga kulabaganira mu ssaawa ya kibiina Cissy aleme kukeerewa kuddaka. Wadde Cissy yali muwulize nnyo eka ng'addireyo mu ssaawa emirundi egisinga obungi okuva ku ssomero. Mwanyina yali amukuuma nga bw'olaba akuuma omugole. Olwatuukanga waka nga takkirizibwa kutumwa oba ye okugamba nti kaŋŋende wali okuggyako ng'ali n'omuntu, era nga tebamukkiriza kukima mazzi wadde okugenda ku maduuka wadde agaali awo okumpi, ng'oluwungeera adda mu nju kusoma bitabo bye oba okukola ebirala byonna nga bwe yabanga alabye. Era Mwanyina yateranga okumuzimba omutima ng'amubuulirira, naye ddala ebikwata ku kwagala omuwala yakkirizanga mbw'awulidde, kyokka awo we yabirekanga enkeera n'asanga munne Joshua ne beeyagala. Ate eky'ekitalo Cissy bwe yaddanga mu bitabo bye mbw'asoma oba ng'agamba nti akola homework, yaddanga mu kuwandiika mabaluwa ga munne Joshua. Mwanyina yagiranga n'ajjako gy'asomera, olumu ng'amuketta alabe oba alinayo ebbaluwa yonna, naye nga Cissy mugezi nnyo okusinga Mwanyina. Lumu Cissy yali kyajja atandike bw'ati ebbaluwa, Mwanyina n'atuuka. Ddala Cissy yali nkerettanyi kuba Mwanyina ddala yali nkerettanyi kuba yamanya nti okugikweka yali era ajja kugiraba. Okugigaaya Mwanyina yandimubuuzizza lwaki agaaya by'abadde awandiika. Oluvannyuma lw'okumulaba kyeyava aguma makazi era n'agufumba ne gujja. Cissy teyeekanga yadde okwesisiwala kuba yamanya nti waakikolera bamumaze. Yaguma n'asalawo okugenda mu maaso n'ebbaluwa ye, kyokka ng'olwo by'awandiika takyabitegeera. Omutima temuli alowooza bw'anaagamba Mwanyina nga mubuuzizza gwagiwandiikira. Ebyembi Mwanyina olwatuuka wali kwe kuyisa amaaso mu bye yali awandiika, kyokka yeekanga era n'agamba Cissy nti sooka ompe ku by'owandiika ndabe. Ebyembi ebbaluwa yali ya Luganda. Omulenzi lwe yali ategeera obulungi. Ebbaluwa yali agitandise bw'ati: Katwe Hill, ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwokuna 1974. Darling sweet mutima Josi, kati nze nkweyitira mwana wange anti nkwagala ng'omuzadde bw'ayagala omwana we. Nze bwe nkutunulako kimala ne bwe sirya mmere, obulungi bwo bwe mbulowooza buntuukira ddala mu busomyo, nkaaba nga sikulabako. Era awo Mwanyina we yagimugirako yeewuunya era yasiriikirira n'atunuulira Cissy ng'ayagala kumumira okumanya nga Cissy yali mukabangakoto. Ye kyeyava yeesooka Mwanyina n'amugamba nga bw'amwenya n'okumwenya nti baaba ng'olabika ng'anyiize bambi anti omusomesa yatugambye tuwandiike ebbaluwa nga tugeraageranya n'abo abaana abasirusiru abaagala abalenzi nga bakyasoma, naffe tuwandiike ebbaluwa nga ze bawandiikira bannaabwe, kyokka bya makisi anaasinga wa kufuna ekirabo era olyose n'ojja anti mbadde ŋŋenda nakukuyita onjiyizeeko ku bigambo. Buli mwana yagenze awera nti ku luno y'anaatwala ekirabo.
nno ye singa ebadde yange bwe nandikulabye sandikikwese ne baaba ye nnyabo nandikkiriza ntya okugikuwa naawe osomemu gakuleme gakunjiyiza ku bigambo naakuwaako ku kalabo bwe naaba nkafunye ye baaba mbadde njitandise bubi. Mwanyina yeewuunya nnyo era n'agamba nti abasomesa b'ennaku zino nabo nno bagezi bulala anti balaba abaana tebakola homework kye bava bassaawo obulabo ye leero gwe ebyani abikuyigiriza mukazi wattu obadde otandise bulungi emmaliriza ye ne kwonoonera mpozi nkale gwe kankulinda omalirize eby'abandi osanga bw'onaafuba omugaati mu maaso eyo gye guli omunene anti era omanyi ekika kyonna kitunuulidde ggwe ye mwana wa nnyabo nkuyiyizeeko nze ebyo nkyabisobola olwo musajja wattu ng'afuluma omuwala yasigala asekera mu kikonde nga ye yeesirikira era yasalawo obutaddayo kuwandiika bbaluwa yonna ey'ekyama awaka kuba ye agamba nti yayita ku lugwanyu ddala ku mulundi ogwo. Abaagalana bwe baalabagana n'amujabuliramu ku bimpimpi ne munne okukakasa nti yeewuunya yamukwatira mu nsawo n'amuggyiramu akantu akaasanyusa ennyo omuwala nga bw'amwongerezaako na bino nti ndowooza mwana gwe amagezi go mazaale era nkakasizza nti mu kibiina bonna bakwasimula bugolo. Omuwala yeebaza nnyo anti ne Lugaba yali amuwadde ekirabo ky'okwebaza nga bw'akwebaza oyagala kumwongera weeyongere okuwulira nga bwe yeebaza nate